Bino bye byuma abakwate bagambibwa okuba nga bye badde bakozesa. Mu bino mulimu laptops, cable za internet, antenna, sim card box, generator, battery n'ebirala. So they removed the components. Yeah. Abakwate bagambibwa okuba nga mu kiseera kino bakuumibwa ku poliisi ya Wandegeya. Sim card box eno egambibwa okuba nga esobola okubeera mu kaadi z'essimu 256 namba. Tu ekyakolebwa okukola ekintu kimu ne bakifuula okukola ekintu ekirala. Kati osanga ng'omuntu ono tekinologi ono ekyuma ekyo kibeeramu massimu, kibeeramu buwayawaya, babugattagatta bano abaana abasomye kompyuta n'abigattagatta ne bifuna obusobozi obw'okukola kino kye tuyita interception. Akulira ebyamateeka mu kitongole ekivunaanyizibwa ku by'empuliziganya kya UCC Abdu Waiswa agamba nti omu ku baagombeddwamu obwala mukozi wa kampuni y'amasimu ya Airtel so nga balala babiri baali baakolayoko. N'omu ku bo abadde ng'olwedda akyakolera Airtel akyalina mu poliisi kubanga y'abadde alina obusobozi obw'okuswitchinga back namba egiddwako mu system. Agamba nti olw'okuba bano amasimu gano agakuba okuva ebweru bagakyusa ne gafuuka nga gakubiddwa okuva wano kampuni z'essimu eza wano tesobola kufuna nsimbi okuva mu kampuni z'amasimu ez'ebweru. Essimu zino eziba zivudde. Nekifo ekyokulabika ng'amasimu agavudde ebweru ne bagasasulira ssente ng'amasimu ag'ebweru bagafuula ng'amasimu agavudde wano mu Uganda ne gajja era gwe n'olifuna ng'essimu eya bulijjo. Nekitegeeza nti one, gavumenti tefunye musolo ku ssimu eryo neno ne kino ekitongole ky'amasimu tekifunye revenue. Kyokka bano tebanyonyodde ebbanga ki kino kye kimaze wadde ensimbi kampuni z'amasimu zaakafiirwa. Sisobola kugamba nti kibaddewo bbanga bwezi naye nga kiruddewo. Batubulidde engeri bano gye bakwatiddwamu. If we find that someone is using a space that is not known to us, we are able to carry out DF, that is the direction finding, and know where exactly is that transmission. Kati abagambibwa okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka buno basuubira okutwalibwa mu kkooti amangu ddala ng'okunoonyereza kuwedde. Tugenda bavunaana emisango mingi ne egisooka ogumu gwe bayita electronic fraud. Electronic frauding nga musango mu Computer Misuse Act okukolesa ekyuma eky'ebyempuliziganya nga tolina lukusa nawo gulimu mu tteeka lya Uganda Communications Act.